Ready? Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Tubaniriza nnyo mu pulogulaamu yaffe eyabuuza omusumbawo. Amina. Nga nze Dorothy Lwabuholo nga ndi wano n'omutume Amos Lwabuholo. Twebaza Katonda atusobozesezza okuba nga tuli wano akawungeezi ka leero. Buli yenna agenda okutwegattako Mukama abawe omukisa nga mutwegattako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Sons of Thunder International tulina programs zaffe nnyingi ddala nga n'endala zijja. Tulina puroguramu eya lunch hour. Bwenna abatuuka tubaaniriza nnyo. Sister Drolens from China, thank you so much for joining in. N'abalala be sinnalaba, thank you so much for joining in. Manyi nga mujja. Princess Mabuza, thank you so much for joining. God bless you. Hope you're feeling better this evening. She has been sick. Sorry. Sons of Thunder, we do have several programs. We have our lunch hour special that runs from Monday to Friday. Amen. We have Tuesday. We have the children's program on Tuesday from 6:30 p.m. South African time. In China, I think it's always midnight. And Uganda, it's 7:30 p.m. And we do have our programs on Thursday. That is the Ask Your Pastor program, which is running right now, where we see questions and get answers for those questions. And then we do have other programs which are surveying the Word of God, and those programs we always have Saturday and Sunday. Amen. Where we do our Bible study. We survey a lot of scriptures and get the meaning out of those scriptures or passages in the Bible. Hallelujah. Amen. Akawungeezi ka leero ndi n'omuweereza wa Mukama Apostle waffe omulungi omwami wange Amos Lwabuholo nga bwe tugenda obbatuusaako puroguramu eno. Amen. Tukkiriza nti omwoyo wa Mukama waali. Tukkiriza nti buli kimu kigenda bulungi okusinziira nga Mukama bw'ayagala bitambule. Hallelujah. Amen. We still welcome everyone for joining in. Those who are yet to join us, tubaaniriza. Kindly invite someone else to come and be part of this teaching tonight. Amen. Our lives are not going to stay the same again. Hallelujah. Before we go any further, we are going to worship God. We are going to worship God in one or two songs, and then we will continue. Amen. With today's program. Hallelujah. Hallelujah. Amen. You are holy. You are holy. King of kings, Lord of lords. You are holy. Holy. You are holy. King of kings, Lord of lords, I worship you. You are holy. Holy. You are holy. King of kings, Lord of lords, you are holy. Holy, you are holy. King of kings, Lord of lords, I worship you. You are mighty, mighty. You are mighty, you are mighty. King of kings, Lord of lords, you are mighty. Mighty, you are mighty. King of kings, Lord of lords, I worship you. You are mighty, mighty. You are mighty. King of kings,
kings, Lord of lords, you are mighty. Mighty, you are mighty. King of kings, Lord of lords, I worship you. You are powerful, powerful. You are powerful. King of kings, Lord of lords, you are powerful. Powerful, you are powerful. King of kings, Lord of lords, I worship you. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Touch my body, touch my soul, touch my spirit and make me whole. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Touch My body, touch my soul, touch my spirit and make me whole. Touch my body, touch my soul, touch my spirit and make me whole. Hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Holy Spirit, we welcome In the you mighty this name of evening. Jesus. Holy Spirit, we In the welcome you mighty in our name of midst. Jesus. For the Bible says, where two or three are gathered in my name, there you will be in their midst, O King of glory. Father, we thank you, we We welcome you glorify this your evening, O name King of because you know glory. we are here. Father, take the lead in Yes, today's Lord, let program, your O Holy King of Spirit take glory. control. For we are nothing We without can't you, O do King much of glory. without you, We but can't with you even can utter do anything, O King everything. of glory, That's without why you, we call Jesus. upon your name. Father, we pray that That's you why use we us call as upon vessels your Holy this evening, O Spirit, King Heavenly of Father, glory. so that we Let can today's give word, O what is King yours, of not glory, according to touch experience, someone, Lord. O King of Let kings. this word Let today's get a word, O target, King of Heavenly Father. glory, In change the mighty someone's name life of in the Jesus, name of do it, Jesus. Jesus. Let this Yes, word, O King of Father, yes, glory, Father, yes, increase our Father. faith in you, O King of Amen, glory. amen, For we amen. live for you, O King of glory. We Hallelujah, need you this hallelujah, evening, O King of hallelujah. glory. Talk to our hearts, O King of In glory. Jesus' Talk name, to our lives this evening, O King of in glory. Jesus' I name, know our lives are not gonna stay the same. in Jesus' Father, we name. know your presence, O King of kings. Lead us in all, lead us in everything, and take the lead, O King of glory. We pray and believe in the mighty name of Jesus. Amen. Praise God, praise God, praise God. Amen. Brother Roger, time will come when you'll also add your base in the mighty name of Jesus. Hallelujah. We welcome everyone who has joined us for today's program. Let me now hand over the microphone to my boss, Apostle Amos Ramoro. In the mighty name of Jesus, we welcome you, Apostle. Amen. Take us forward in the name of He Jesus. has given me favor. I will lift him higher. Jehovah, I will lift Oh, him he higher. has given me courage. I will Oh, lift him higher. courage. Jehovah, I will lift him He higher. has given me anointing. I will lift him higher. higher. Jehovah, I will lift him
He has given me power. I will lift him higher. Jehovah, higher. Oh, he has given me happiness. I will Up lift him and higher. higher. Jehovah, I will lift him. He has given me hope. I will lift Oh, him oh, higher. oh, Jehovah, I Jehovah. will lift him He has higher. given me courage. I will Oh, lift him courage, higher. courage, Jehovah, I Jehovah. will lift him He higher. has given me family. I will Oh, lift oh, him oh, higher. oh. Jehovah, I will lift. him He higher. has showed me favor. I will Oh, lift him favor, higher. favor, Jehovah. I will Oh, lift him he higher. has given me love, I will love, lift him higher. love, Jehovah. I will lift him He has higher. given me happiness, I will happiness, lift him happiness, higher. Jehovah, Jehovah, I will lift him. him higher. Mukama yeebazibwe. Nyumirwa nnyo okuyimbira Katonda, nyumirwa nnyo kubanga nzanyira mu maaso ga Katonda, nyumirwa nnyo okubeera ne mu mpya za Katonda. Haleluya. Amina. Waliwo ennyimba nnyingi nnyo naye nga twebaza Mukama olw'olunaku lwa leero. Ask your pastor eyaluli yayogera ku mukyala Omusamaliya. Ey'olunaku lwa leero egenda kwogera ku musajja nga bamusanga wa? Kidiba. Bakiyita batya? Beseseda. Ekidiba ekyo kyali kirina ebyafaayo byakyo bingi bye twagala tulabe ng'omuweereza wa Katonda atutwala mu Yokaana essula 5. Tugenda kusoma ku lunyiriri olusooka mpaka ku lw'ekkumi. Tusooke tusibire awo. Era tuwanguyanga bw'oteekateeka ebibuuzo byo. Kino kyo just kyakulungamya okugenda mu kibuuzo, naye ensonga enkulu kibuuzo. Ekibuuzo kyo ate tobuuza ng'otambuliramu ekyo kyetwogeddeko, no. Buuza ekibuuzo kyonna kyonna kyonna. Mukama akuwa omukisa. Haleluya. Omusajja ono ye yaliwo. Twagala tutegeere, twagala twogere ku bintu ebyo, twagala tutegeere tujjemu amasomo mangi nnyo. Ndaba tujja kusomololwa kuyitira mu kitabo kino. Amen. Batusomere. John chapter 5 from verses 1 says, Sometime later, Jesus went to Jerusalem for one of the Jewish festivals. Now there in Jerusalem, near the sheep gate, a pool, which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by 5 covered colonnades. Here a great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, the paralyzed. One who was there had been an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I'm trying to get in, someone else goes down ahead of me." Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat and walk." At once the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was a Sabbath. And so the Jewish leaders said to the man who had been healed, "It is the Sabbath. The law forbids you to carry your mat." Mukama yeebazibwe. Sitole mugyewulidde ekisooka kyali kitutte ebbanga Yesu okugenda eyo gyali yalaga. Waali waliwo omukolo gumu kwegyo emikolo egy'Abajuyisi. Passover is what? Festival, something. Yali mbaga. Ezo ze mbaga ennya zonna eziwandiikibwa ekitabo kya Yokaana. Abalala bonna tebaziwandiika, zonna naye Yokaana zonna aziwandiika. Mukama yeebazibwe. Yokaana bw'olaba bulungi, Yokaana was more of the actions. Was more of the actions of Christ Jesus. Yokaana yatunuulira nnyo
eyessaawa eya God's encounter, God's intervention. Mukama waffe yeebazibwe nti Yesu yalina w'alaga naye n'ayitirawo awalala. Waliwo ekintu kye tulina okulaba buli bwe twogera. Yesu alina w'agenda naye alina w'ayitira nga waliwo ky'alina okukola awo. Ate bw'oba olaba buli every festival yafunanga okulumbibwa. Naye ate buli every festival yabangako ekintu kyakola. Mukama waffe yeebazibwe nti waaliwo pool Bethesda ng'eyeetooloddwako obuyumba obutaano, colonnades obuyumba obutaano. Eno mu Efeso 4 obuyumba obwo bw'osanga nga waliwo akayumba k'ekituma, akayumba k'obwannabbi, akayumba k'obusumba, akayumba k'obukadde, akayumba k'obusomesa. Atuuseeyo kati. Mukama yeebazibwe. Obwo obuyumba bwakiikiŋŋiriranga bino ebirabo kati Katonda bye yamala nga Yesu amaze kujja, Yesu n'abijja wali n'abiteeka ku baana b'abantu. Eyo puulu we wali okuwonyezebwa kati Yesu n'agamba puulu eyo tekyakola. Leka nze mbeere puulu eyo. Awo tugenze ffenna. Puulu afuusa ani? Obuyumba obutaano tubitegedde bye birabo ebi. Awo tugenze bulungi. Nti omusajja ono yali amazeewo emyaka 38 ng'alina omukeeka gwe yeebakako. Nti waabeerangawo malayika yajjanga n'atabula amazzi n'aganyenyanyenya. Nti buli yasooka okugenda mu mazzi oyo yawonyezebwanga. Kakibe kirwadde ki? Naye ono tumulaba nti emyaka 38 yalemererwa okugwamu oba okugenda mu mazzi olw'ensonga ebintu byali bisatu byendabawo awo. Ekisooka teyalina muntu akyogedde. Ekyokubiri yali mulwadde muyi. Ekyokusatu naye ate nsuubira yali muntu yeekwatakwata nnyo nga tayinza kukola mikwano newankubadde okusoba. Gwe balamu emyaka 38 omusajja ono singa buli lunaku yali atwalayo inchi emu mu kusemberera amazzi wali yandibadde kumpi n'amazzi ago. Ate yalina experience okusinga bano abajja ne bawona ne bagenda. Ate n'abakulu baali bamumanyi. So tiyalina muntu amuyamba. Ekyokubiri alabika yali muyi nnyo. Omuntu okusigalawo yandibadde atendebwaleddwa. Ekyokusatu yali muntu nga munafu mukola omukwano oba n'omuko. Gwe balamu inchi emu buli lunaku yandibadde yasembera dda. Mukama yeebazibwe. Awo tusimbulewo tugende. Yesu n'ajja n'amutunuulira enkalirira n'akitegeera nti omusajja ono aludde wano. N'amugamba oyagala kuwonyezebwa? Ekigambo kyali kiri kimu, ye oba nedda. N'alyoka akola what we call excuses and talking about history. Abalokole bwe batubuuza ebibuuzo mu kifo ky'okunyonyola ansa yennyini tutandika ebiboozi n'okweyogerako. Adamu oli luddawa? Nti neekwese eno mu miti ndi bwereere. Wakitegedde otya oli bwereere? Walidde ku muti gwe nakugaana okulya? Kyali ye oba nedda? Anti omukazi gwe wampa twagala nnyo okukola emboozi. Ebibuuzo bimpi ate mu kooti bagamba yogera kitono obuuzibwe bitono. Better keep silent because whatever you talk may be used in the courts of law. Naye ffe batukwatako. Waliwo omwana omu ewaka eyo, God forbid njakozesa amannya, omujime n'omulala Moses y'omumanyi. Bagenda ne basula mu nnyumba ya RDC yabalekeranga ebisumuluzo bya motoka n'ebyenyumba okukuuma enju ye nga taliiwo.
kati waliwo abapoliisi abalina ku patrolling babeera balambula. Kati leero baali tebamanyi nti RDC alina baleseemu. Kati ne babuuza mu Luswayiri, nyinyi ni nani? Mu kifo ky'okugamba nze Moses ne Jimmy, yagamba ndi mwana wa mwaleeterwa buhoro, ffe tuli baana balungi, tetubbangako, era nze bwe munkwata ne muntambuza ngenda kubatwalira ababbi bonna mbamanyi, era nze olinaga bannaye temutukuba, ffe tuli baana balungi, nze ndi wakusatu mu luzaalo lwa waka, maama wange yafa. Omwana yayogera ebigambo naye nga bamubuuzizza, nyenyi ni nani, mwe muli baani? Ono omuzeeyi bamubuuza ekibuuzo, oyagala kuwonyezebwa? Nti anti buli amazzi bwe gatabuka antwala kwensuulamu era bansookayo bo ne bagenda. Obwo obuzibu bwe tusanze. Mukama yeebazibwe. We have got excuses and we talk much about history. Ne baba tugamba bannayo n'ogenda ku kanisa okole ani atakimanya enseke zange. Era ku muzino period zino mama kati mpulira n'obwongo saagala kwenyenyi. Pastor omutwe gwange tuyina ebintu bye twesibako ne tubifuula byaffe. Omusajja Yesu n'alaba nti ono tajja mmusobola, n'amugamba kale ddo situka ositule omukeeka gwo otambule. Mukama waffe yeebazibwe. Awo waliwo topics 3. Esooka, akakeeka kaali kasitula omusajja emyaka 38, naye kati yagenda kasitula. Eyo nsonga nkulu. Waliwo ekizibu ekibadde kikumegga for 38 years, kati ate gw'ogenda kisitula ng'osobola kuyamba n'abalala. Ndi kumpi kuvaawo awo, saagala ndwewo. Obadde olina ekikunyigiriza nga kikutuulidde, kati leero ogenda kisitula nga tekikyakusobola. Omusajja teyalina mpaka. Tujja kugenda buli muntu agenda kubanga Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Kiki kye njagala kukulaga nti essomo eryokubiri, Mukama waffe yeebazibwe. Omusajja ono ndabira ddala nti teyalina mpaka bwe baamugamba. Omuntu emyaka 38 ng'okimanyi bulungi nti mazzi mwolina kuwonyezebwa, ne wajja omuntu gw'otamanyi n'akugamba situka okwate akakeeka otambule, naye n'aba n'okukkiriza n'akikola, kitegeeza omusajja yali akooye eri embeera. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Waliwo embeera endala awo gye ndabawo nti omusajja ono bwe yawonyezebwa alina be yasinkana ne bamugamba okoze kive, toyinza situla kasikakeeka ku Ssabbiiti. Abasajja bano ndaba tebaali mu kulumizibwa kw'omusajja kwe yalina emyaka 38. Baali tebamanyi bizibu bye yayitamu okutuuka awo. Bo baafa kimu. Lwaki asitudde akakeeka ku Ssabbiiti? Mu mbeera ebintu bye tuyitamu si buli omu nti alumirirwa. Gwe naawe obona otya okuba weevuga? Eyo ennyumba ogijjawa? Tukumanya emyaka 38. Omusajja baamubuuza 4 n'akataano, ani oyo akikoze gwe n'okola ensobi n'ositula akakeeka ng'ate ku Ssabbiiti ng'okimanyi bulungi nti amateeka ga Ssabbiiti tegakkiriza kusitula? Omusajja emyaka 38 ndabira ddala baali badde bakuba engalo, baali badde bakuba engoma, baali badde batta embuzi, baali badde batta ente, ne bajja ne bagamba bannange dadi wa gundi awonye, bannange dadi wa gundi azaawuse akuzaawuka kirifayini, bannange dadi wa gundi azimbye ennyumba, bannange dadi wa gundi avudde mu ICU, bannange dadi wa gundi kati takyali amagulu kati atambula. Ebyo tebaabitunuulira, bamubuuza bubuuza, lwaki ositudde omukeeka ku Ssabbiiti? Mukama waffe yeebazibwe.
Haleluya. Tuli ffenna katudde waggulu mpola. Ekizibu kyo kintu kirungi eri abo abakoleramu emirimu. Omusajja ono yali alina kyayingiza mu nsi yabali abajuusi. Okubeerawo kwe kwali kulina ekyamakulu kyemukola. Naye bwe yavaawo balaba nti asitudde omukeeka. Naye bambi omusajja n'atambula n'agenda nga Katonda amukozeemu ebirungi. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kukulagayo ekirala mu kyo. Omusajja ono yali munafu nga bwe nkugambye. Ne bwe baamuwonya teyabuuza omusajja amuwonyeza linnya ki. Mulimu abalokole Katonda atusumuludde naye tetumuweeredde bujulizi. Mulimu abalokole Katonda atukoledde ebirungi naye tusirise emimwa gyaffe tetumanyi n'akikoze. Abala tugamba nyabuzaana akikoze. Ebyewaka tebiremererwa. Eno sizoni yaffe. Wano ffenno sizoni guno. Omwezi gwa 7 gwa 8 sizoni yaffe. Awo buli weewaka aba alina kyako. No. Weerabidde. Waliwo akugambye stuka. Situla akakeeka. Tambula. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Kati nno ndeeta ekizibu ekirala. Nga naye sinakireeta. Nsaba omuweereza waffe abeeko naye byayogerako kuko bitono ng'agaziyaako ku ekyo ye kyasuubira kyalaba mu ono omusajja ne ku Yesu. Mukama akuwa omukisa. Amin. Ebisinga byogedde omuweereza wa Katonda naye ndabawo nze mu musajja ono ndabamukko ekigambo ekiyitibwa faith. First of all ndabamu patience kuba yabeerawo. Nga Bible bwegamba nti Katonda akola ebintu mu kaseera akatuufu. Haleluya. Oba oli awo naye yali alinze akaseera kakatuufu. Mukama yalina ensonga lwaki abajjanga ku kidiba bonna baamulekangawo for 38 years. There was a reason behind. Kuba tulaba ng'omusajja oyo bw'awonyezebwa ku kidiba agenda n'abaako baabuulira amawulire ago. Era nabo ne batandika okulindirira Yesu abeeko byakola mu bulamu bwabwe. So meaning maybe Katonda yali ayagala ekigambo kye kibunyibwe mu bantu abalala okusinziira ku mirimu egikoleddwa kw'ono omusajja yali ku kidiba. Nze ndabawo omusajja oyo nti yalina okukkiriza. Ffe abamu okukkiriza kwaffe kutono mu biro bino naye ndabawo okukkiriza musajja ono. Baamugamba omulundi gumu nti owaaye situka okwate omukeeka gwe otambule. Teyabuuza nti ate naawona oba naatambula sisobola kusituka teyeewolereza. Naye yasitukiramu n'akwata n'awonyezebwa instantly. Nze ndabawo okukkiriza. Ndabawo patience. Hallelujah. Naye ndabamu ne carelessness ate on the other hand because omuntu tayinza kujja n'akusabira Sister Florence n'otamubuuza owaaye yeggwani munnange. Bwe mba nkwetaaza akanamba k'essimu nkusanga wa. Haleluya. Amen. Naye omusajja bamubuuza waaye ani akuwonyeza nti nange simumanyi. Baddamu ate kusisinkana mu tempo. Walabira Yesu n'amanya nti ono ye yamuwonyezza. Haleluya. Naye era there is a reason behind that because Yesu bwe yamuwonyaawo teyamugamba kintu kirala kyonna. Naye era ku nsisinkana yaabwe ey'okubiri ku second countenance oba encounter. Yes, Yesu n'aba nga talina ekigambo kye ekirala. So waliwo obugumiikiriza, waliwo carelessness. Abalokola abamu tuli careless. Amiina. Bakusabira ne bagamba owaaye obunnabbi bwekiti ne bwekiti. Agwe ne weebaka n'ogamba Mukama kola. N'otajjukiza Katonda, n'otakiyaayaanira. Haleluya. Amen. So tuleme kuba bantu abatafaayo wabula tube abafaayo. Bwe baba bakugambye ekintu nawe kifukirire n'essaala n'okwewaayo ne dedication. Haleluya. Then n'okukkiriza kwaffe. Leka okukkiriza kwaffe kukule. Our faith grows in hearing the word of God, in praying and keeping righteous before God. Amen. So, yeah. Mukama akuwa omukisa. Kati ate ndeesa akalala bannange. Tuli ku musajja ono anti gwe tugambako.
Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Omusajja abadde alina ebizibu bingi emyaka 38 naye kati tulabira ddala nti olunaku lumu lumufuukidde lwa mirembe. Amen. Kati obuzibu bwe tulina bwe tusanga abalokole n'omusajja ono bwe yalina, tuyina ekintu kye bayita obulokozi bwaffe bugenda kujja. Tuyina obulokozi bwaffe bwe tubumanyi. Tutandika bwe tuti nze era bwe ndikula. Oyijo Juli, nze bwe ndikula bino siribikola. Nze bwe ndiwasa. Nze bwe ndizaala. Nze bwe ndimala okusoma. Nze bwe ndikola ati tuyina ekintu kya nze bwe tuteeka ekintu wala. Era malayika bw'alijja n'atabula amazzi asooka gaggwamu. Tontegedde. Tulinamu ekintu kino. Nze olunaku lw'olimpasizaako empeta sirikijja ku ngalo. Olinaakirambikamu. Nze olunaku lw'endimaliramu emisomo n'emala esifo. Abantu balaba babeera bamala esifo ne weebuuza lwaki nze bwe mmala esifo nga nnumba kibuga nga noonya emirimu era ngenda kukola. Tuyina ebirowoozo ebisindiikiriza obulokozi bwaffe, okusumululwa kwaffe, okuyimusibwa kwaffe tubiteeka mu maaso. Nja kukulagirirayo abantu ababiri abaakikola. Bw'ogenda mu Yokaana essula 11 ogenda sanganga Mary sister wa Lazaro agamba Yesu, yes, tusuubira okuzuukira. Bw'osoma ojja kinoonya n'okiraba, ojja kinoonya kambe nga kinyonyolako ng'agamba tusuubira walibeerawo okuzuukira, naye ng'okuzuukira takulabiraawo. Bw'otandikira ekisiki mu 27 awo oyinza kiraba 11:27. Awo tulaba nti Yesu yagamba tokimanyi nti waliwo okuzuukira, nti ye naye kujja si leero. Okirabye? So kati somera bali bawulire. Tandika. John 11:27. She said to him, "Yes, Lord, I believe that you are the Christ, the Son of God, who is to come into the world." Kyokka mulinawa? Mukama waffe yeebazibwe. So kye nkugamba nti yali ali kumpi kulemesa Lazaro okubujjawa ng'agamba kaakati awunya. Okuzuukira tukumanyi kugenda kubaawo naye ku lunaku luli. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Okuzuukira tagaanye kugenda kukola ki? Naye ku lunaku ki? Tugende. Thursday wedde ku lwokuna oluwedde omukyala yagamba yes tukimanyi Mesiya agenda kujja omununuzi nga naye ali naye wa nti yamuhi. Yesu n'amutereeza. Kati abalokole tulina ekintu ekigamba when I grow, when I get married, when the thing is now. Nja kuleeta yo akantu akalala nze bujja kunkoowa. I like again Bobi Wine. Tuyina enjogera egamba era tulwaziza nnyo abavubuka nti obukulembeze bw'abavubuka bwa tomorrow. Nti they are bakyogera young generation, they are leaders of tomorrow. Leaders of tomorrow. How can you lead tomorrow when you are just today? Yesu agambye mu mukaaga. Is it mukaaga? Matthew mukaaga Yokaana. Nja kinoonya. I think asatu mu. Don't mind about tomorrow. Let tomorrow mind about itself. I think it's Matthew 6:32 or John something like that. Tujja kikebera. Waliwo nabbi wakati nali mikikebera. Kati gwe ebintu ebisindika enkya bagamba lokoka kansuuke embirowoozeeko. Owaaye kubatizibwa kwetaagisa. Kyetaagisa nga sizoni ya sama nga temulimu mpewo. I think Matthew 6:32 around there 33. Owaaye wandyetwalidde Yesu okuba mulokoziiwo. Naye katulinde tulabe nkirowoozaako. Weekali about tomorrow.
awali nti do not worry about tomorrow. Egambye etya? Therefore do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek, for your heavenly Father knows that you need all these things. No, it's 35. 34. Therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble. Mukama waffe yebaze. Olunaku lwaffe leero abantu abasinga balina ekizibu kimu. Bagamba ng'omusajja ono yali ku kidiba all those years ng'alinze malayika bw'alijja. Olunaku lwa malayika ne luyitawo bw'alijja. Olunaku ne luyita bw'alijja mpaka emyaka 38. Naye nkugambye buli obuyumba 5 be batume tutandike. Omusomesa kayumba kamu, omusumba kayumba ka 2, omubuulizi kayumba ka 3, nabbi kayumba ka 4, omutume kayumba ka 5. Ekidiba kyali kirimu amazzi nga buli agendamu kakibe kizibu ki awonyezebwa. Kati ekidiba tukirabanga kiyimiridde kitambudde ankoleetere enjiri. Ekidiba omusajja yalinda yagwemu. Ekidiba ne kirina omusajja yagwemu naye alema kukola ki? Kati ekidiba ne kisala ne kitambula ne kijja omusajja ne kimugamba waayi ontamye okubeera wano oyagala kulokolebwa. Ekidiba kyeva Mukama yebaze. Anti Yesu agambye omukyala wali singa otestinze ku mazzi agange tewandizeemu kukola ki? Ate jjukira amazzi gagikira ne mwoyo ki? Kati amazzi gano ate gawonya gasumulula gajjawo buli kintu kyonna. Ate gwe mulimo Yesu gwe yajja okukola ki? Kati Yesu alabye omusajja amaze emyaka 38 aganye okumuyingira muko Yesu kantambule eyo gye bayita enjiri dowa to dowa. Mpaayo nno ttaano gye bayita enjiri market to market. Yesu n'atuukirira omusajja n'agamba munnange nkulinze wali nnakoyezza kati oyagala kuwona. Tuyina bwe tukoyeza Yesu akulinze mu kyaki oganye gendayo ne bwaze wamu era oganye. Yesu akaba nahingura yalaba hirembo lyeitu yaleetwa okuzuna nkoku nahurwa namukunda. Yesu akaba nahingura yaleetwa nti Yesu yali ayitawo n'ayitira mu lujja lwaffe n'ayogera ebigambo by'enjiri ennungi n'empulira nga mwagadde. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Twagala nnyo njagala nkiddemu twagala nnyo tutegeere kiki kyennyini ekitulina kukola. Twejjemu nze bwe naakula ngenda kukola bwe kiti, nze bwe naakola ngenda kukola bwe kiti. Kati tulina omwana wano myaka 3 bw'alaba tukutte ku laptop enene amanya kubulira nje. Alina walabanga buli kyalaba yamanya. Kati bw'alaba okutte kino agamba ogenda kusabira omuntu kwegamba alina byatunuulira mangu talinda nti bibeere byankyali ajja kubyogerako ng'akuza bitandika kati. Mukama waffe yeebazibwe. Mulokole wejje mu kintu when I grow up, when I get married. Nze era bwe kasitandi tandiko kasitandi wasa nze obusajja obwabasajja nga bagamba kasitandi wasa olwo nga ntandika kusenya amanyi emirundi 3 olunaku nga nyejjayo obwoya bw'omunkwawa nga nsala enviiri. No, bikole kati n'omuwala abirabe nti obitandise. Kanyongereyo ekirala oba takutegedde. Mwe abakyala nze ebyo bwe ndimala kuwasibwa bwe ndituulako waka ekigere nkitekawo n'otambula n'omala nga weeyonoonye. Our salvation is now and the salvation is asking, do you want to get well? Soma 11:12 awo 13:14 awo olwaki tetubaleka ne babuuza Naba muteekateeka ebibuuzo byammwe tukwaniriza nnyo Brother Friday. Mukama akuwa omukisa. Tukumisingira ddala obuze nnyo weekwekuleyo gye weekwekule. Naye wonna wooli Mukama bw'aba akukumye bulungi ekitiibwa kya Mukama. Mukama akuwa omukisa. Tukyali mu John 5 chapter 5 tugenda ku 11. He answered them, he who made me well said to me,
take up your bed and walk. Nti ebizibu ebadde bikutuulidde, obutabeera na nnyumba, obutabeera na mmotoka, obutabeera ne mwami, obutabeera n'ekiki, kati bisitule tambula ogende. Wali mu Deuteronomy 7:21, 22, 23, 24 agamba ebizibu siribitwala mulundi gumu, naye ndijjawo kimu ate buli kyenzijjawo ngenda kuwa obusobozi ku kyo. Akakeeka kabadde kamusitula kati bakateese mu bbaga. Obadde olina obuzibu bwa kamotoka tolina kyo kati ate ebisumuzo by'owuba mu ngalo. Obadde tolina mwami kati mpeta gye balabirako. Obadde tolina mukyala balaba mwana. Kwega waliwo ebintu Katonda byagenda Mukama waffe yeebazibwe. N'amugamba yangambye nkwate akakeeka nsituke nkwate akakeeka n'etambule. 12 says, then they asked him, who is the man who said to you, take up your bed and walk? But the one who was healed did not know who it was, for Jesus had withdrawn a multitude, being in that place. Amen. Afterward, Jesus found him in the temple and said to him, see, you have been made well. Sin no more, lest a worse thing come upon you. Kati yawo nsaba otandikirawo emboozi gy'obadde oleeta wali nti omusajja ono wadde yalimu obugayaavu, obunafu, obuteebuulizi, obutafaayo emyaka 38 ng'oliawo olina ebbango, olinawo olina ekisiriimu, olina kirubyamira, omuntu akuwonyeza n'olema okumubuuza gwani. Eddwaliro tolimanyi linnya, bakutwala mu ddwaliro sirijjukira olwadde bwali bunnuma nnyo nnyo. Haleluya. Amen. So ndabamu obugayaavu mu musajja ono wadde nga tulabye nga yali patient, waliwo okukkiriza, waliwo ensonga lwaki yali asigadde ku kidiba. Haleluya. Naye yeerabira oba teyanootinga muntu ki amuwonyezza. Era mu ye kye neebuuziza ku musajja ono nti muli ye teyalaba nga amaanyi omuntu ono g'akozesezza ga njawulo. Simanyi munnange. Kubanga omuntu wajja n'akugamba bugambye waaye situla ekitanda kyo, oyagala kubeera bulungi nti ye situla ekitanda kyo otambule ogende. Waliwo amaanyi awo ag'enjawulo. Omusajja ono ayika yali tamanyi Katonda. Haleluya. Amen. So tulaba nga awo balina enwe waliwo ekirala Yesu kye yalina okukolera omusajja ono. Amiina. Amen. Kuba tulaba nga ekyokwono ekyobutaddamu kwonona teyakimugambira awo yamuwonyiza. Yasisinkana omusajja oyo atera mu tempo n'omusajja n'amurecognize nga n'olwo n'agamba ono ye yamponya. Yesu n'amugamba olaba kati oli bulungi naye toddayo okwonoona oba si ekyo ekizibu ekirala ekisinga kino kinaakugwako. Haleluya. Amen. Kati aposo naye atandikira. Kati tugende empola omusajja ono ekyamagero kyonna ekyamutuukako kyamutuduza mu tempo. Abalokole abangi tufunye ebyamagero ne tudduka ne tugenda ne tutakomawo. Naye ono omusajja yasigala waakiri mu yeekaalu ya Katonda. Mukama yeebazibwe. Yesu amusisinkanye kati beesanze ogwokubiri. Eno ye second touch. Now God is elevating from physical to spiritual. Tutandise okukiraba nti obuntu ono obulwadde tebwali ate bulwadde buno bwa bulijjo bwali buyitira mu kwonoona. Bantu bangi tulwadde endwadde eziganye okuwonezebwa not because nti endwadde abasawo balemereddwa, naye endwadde ezo zireetebwa ebibi byaffe, okwonoona kwaffe. N'amugamba kati olaba oli bulungi, lekeraawo toddamu okukola ki oba ekirala ekibi ekikisinga kigenda kukola ki. Kati ono omusajja in actual sense amaze emyaka 38 ku kidiba, okyamutiisatiisa n'ekibi ekisingawo, ekizibu ekisingawo. Ekitegeeza kati Jesus is elevating from physical to spiritual. Ng'amugamba kati bw'onoddamu okwonoona obwakabaka bw'eggulu bukoze eki? Lwakuba kati omusajja ono olwotunde bulungi yali akuliridde. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Njagala otundira akantu kano. Omusajja ono agenze ekkidiba myaka 3
ekyo gye yamala kidiba yajjawo ng'alina emmeka ekitegeeza yali muntu mukulu ate experience yafuna kidiba kinene nnyo so oyo oba tokyamutiisatiisa kiringa abasajja abagenze Iraq ne balwana Afghanistan abati ababadde mu Somalia ate omutiisa nti emundu ekuba ekola guu ebyo oba tokyamutiisa nono omusajja eyo yajja takitya naye Yesu yamulaga nti kati kino ekyenso kiwonye naye bw'onoddamu okwonoona olina ky'ogenda kufiirwa mulokole bakusabidde Katonda akusonyiwa ebyonoono byo naye akugamba toddamu kudda mu byonoono lwakuba Katonda yatufiirira omulundi gumu bw'osonyiyibwa bw'olokolebwa omulundi gumu ate n'oddamu ebyo bye wakola obanga eri embizi gye bagamba mu 1 Peter chapter 2 nti emaze kunaazibwa bulungi etukudde ate nedda mu kidiba neyeddugaza obeera embwa ng'emaze kusesema ebintu ate n'ebiddira n'ebirya munansonyiwa ebigambo biri mu Bayibuli leka twetereze amiina tuleme kuddamu kwonoona ebizibu eby'amaanyi ebisinga ku kino kye tubadde ekitegeeza ekidiba gwali muzannyo ono omusajja yali akyalisa buti nga bakyayina yali akyalisa buti nga Edith nga Roger nga Dulence nga basi yali akyalisa buti ku kidiba byakasito muna Yesu amugambye toddamu kwonoona mwannyinaze weekebere oyinza kuba endwadde gy'olimu lwa kibi ky'olina oyinza kuba endwadde gy'olimu lweki ekibi kye wakola oyinza kuba olina ekizibu ky'oyitamu lwakuba tonaba kwenenya oyinza kuba olina ky'oyitamu lwakuba tonalokolebwa Mukama waffe yeebazibwe ebigambo njogedde bingi naye kyenjagala kugamba ki challenges ezimu zizze olw'ebibi bye tulimu Mukama waffe yeebazibwe haleluya olaba nti Abajuuzi baayagala kutta Yesu olw'okuba yawonya omuntu Sabbaati kiba kitegeeza nti waliwo abantu tebaagalira ddala Roger obe n'emirembe waliwo abantu nga tebaagalira ddala Dulence obe n'omwami ozaale abalongo waliwo abantu tebaagalira ddala Edith tulye keeki enene empanvu ng'esinga n'obuwanvu waliwo abantu nga bo bali awo just kulemesa bakola ekisoboka kyonna okukujjako omukisa gwo bayitayo ne bagenda n'eri omuntu ayagala kuwa omulimo ne bamulemesa omuntu ayagala kuwasa ne bakwogerako ebibi omuntu ayagala kutwala ebweru ne bagamba oyo bw'omutwala bagamba waliwo abantu abatatuwagaliza ebigambo njogedde bingi naye kyenjagala kugamba ki eri essomo likulaga Mukama waffe yeebazibwe nti tulina okubeera n'eriisa ejjogi obulokozi bwaffe bwa leero ate bwe tumala kulokoka tetuddamu kwonoona oba si ekyo ekibi ekisinga wali ekizibu kigenda kusinga wali kigenda tugwako twaniriza ebibuuzo Mukama abawe omukisa ssaawa 6 gw'ekiro tugenda kuba n'okusaba ssaawa 6 gw'emisana enkya tugenda kuba ne Bible ne lunch hour ku lw'omukaaga ne ku Sunday ssaawa 12 tugenda kuba ne surveying the word of God Mukama waffe yeebazibwe haleluya twebaza Katonda olw'ebyo byonna byakola eby'obulamu bwaffe waliwo ekibuuzo kyonna bw'oba olina ekibuuzo nsaba obuuze otherwise eddakiika okay ono agambye kwabo bonna abannemesa okufuna omwami nsobole kuzaala abalongo fire burn them fire omuliro gwokye ekyo ekibi kyonna ekikulemesa kutuuka ku nnamulondewo ekikulemesa kutuuka ku byamagero byo waliwo abo abakulemesa nga bakulondoola nga bagamba tajja gifumbirwamu tajja givuga bangi babuuza idisi okikola otya Mukama waffe yeebazibwe banoonyereza okumenya naye ng'obulokozi bwe bwa leero ninza ebibuuzo nja kubiwaayo eddakiika ntono nnyo oluvannyuma Mukama yeebazibwe bweba tebiriiyo tusobole okuviira kamera tweteeketeekera ekirala otherwise mbaagala nnyo Mukama abawe omukisa
Mukama abatwagalire. Amen. Kati n'omulala agambye omuliro baba baladde batese mutono bawongereyo more fire. Kibuuzo tebiriiyo. I think essomo balitegedde bulungi. Amen. Ate tubaze tubuuliza mu ssomo lyokka. Tubuuza n'ebweru w'essomo. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. I think beera ng'owumbawumba nga bw'olindayo eddakiika nga 2 oli mu kuwumbawumba zino. Otusabire busalizi. Otusabire busalizi twatuzeekisa tugende. Essomo lino libadde ddungi nnyo eri obulamu bwaffe eri ffenna. Leka tuyige obugumiikiriza, leka tuyige okukola instant decisions kasita ziba nga zisanyusa Katonda. Hallelujah. Amen. So sigamba bwe nnaakula nja kukola kino, bwe nnaakula the time is now, salvation is now, for eternity. Amen. Is now. You decide now or never. Hallelujah. Amen. So eri oyo atannalokoka kano ke kaseera okkirize Yesu okuba omulokozi wo. Amina. Eri oyo atalina kukkiriza ng'obadde obuusabuusa Katonda, manya nti Katonda ye Katonda w'abo bonna abalina omubiri, teri kimulema. Haleluya. Roger agambye ye talina kibuuzo naye appreciatinga kibadde kirungi nnyo. Ekitiibwa tukiddiza Mukama. Linnya lya Yesu. Dolent n'agamba it's been wonderful. Amen. N'agamba nti teyawulira answer ye about Judas' mother. Judas's mother. Amen. Tugende mu maaso. So twebaza Katonda. Edith n'agamba I'm blessed and the time is now. Kale katuwumbewumbe nga twesabirako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ali eyo yenna naawe osobola oyimusa eddoboozi lyo ne weesabirako. Omanyi wabadde obuusabuusiza Katonda, omanyi okukkiriza kwe kubadde kukubiddwa, omanyi decisions z'obadde okola, omanyi okusalawo okwo nga bwe kuli, omanyi wabadde omunafu. Haleluya. Tulaba nga omusajja ono yali munafu emyaka 38 okuba nga teyeeseetula, at least naye kugwa mu kidiba. So tusabe Katonda ebintu bye tuyayanira abituwe mu kiseera ekyo ekituufu. Pray for perfect timing from God in the mighty name of Jesus. Kabaka w'abakabaka twagala okwebaza Mukama olw'akawungezi ka leero, twagala okwebaza olw'okuyiga nate okuzza mu maaso gaffe. Ayi Katonda wange, tukwebaza olw'omusajja oyo eyali ku kidiba ky'e Bethesda, kuba tumiyigiddemu ebintu bingi mukwano gwaffe. Tuyize nti obunafu mu bwakabaka bwo si bulungi. Ayi kabaka w'abakabaka, kyetuba tusaba otuwa amaanyi okukola byonna bye tulina okukola nga tukyali balamu Mukama, era obikola mu kaseera akatuufu. Kabaka w'abakabaka, bwe kuba buweereza, bwe kuba kubuulira njiri, bwe kuba kugaba, bwe kuba kwegayirira Mukama, bwe kuba kusiiba, bwe kuba kusoma kigambo, byonna tubikole Ayi Katonda wange nga bw'oyagala tubikole, so si kubeera nga tuli banafu. N'ekirala Mukama, tujja maaso go nga twetondoola obutali butuukirivu. Wonna we tukubuusabuusizza okukkiriza kwaffe ne kuba nga tekukula mu maaso go. Ayi Katonda wange, tusaasire kabaka w'abakabaka, tusaasire otuyambe Mukama, tusobole okukkiririzaamu, tusobole okumanya nti ebintu byonna obisobola. Gwe yatonda eggulu n'ensi, nti teri kikulema. Katonda waffe abeera omulamu, tuwe obugumiikiriza Mukama. Waliwo lwe tuwulira nga abakooye okulinda nga bye tusabira tebituuka Mukama, naye tuyambe tube abagumiikiriza, kuba tukimanyi nti at one point in time ogenda kutuddamu Mukama, ate ogenda kutukola bulungi. Kabaka w'abakabaka, nga bwe wawonya omusajja ono ow'ekidiba Mukama, ako ke kali akaseera ke ak'okusumululwa. Yagumiikiriza emyaka 38. Naffe tusaba Ayi kabaka w'abakabaka otuwe obugumiikiriza. Tusaba tutegeere Mukama nti obulokozi butwalibwa kati Mukama, okukyusibwa kwa kaakati, okwenenya kwa kaakati, obutuukirivu bwa kaakati. Tewali kyonna kye tuposponinga Mukama, kuba tuli mu nnaku za luvannyuma, tuli mu nnaku ezisembayo. So tusaba buli kimu kyonna kye tukola tukikole n'emitima gyaffe gyonna, n'obulamu bwaffe bwonna, n'obwongo bwaffe bwonna Mukama. Nsabidde buli abadde ku online, yongera omuwa omukisa, yongera omugabirira, gaziya ensalo ze Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka ekigambo kye tuyize kibeere nga kiringinga ng'ekide mu matu gaffe Mukama. Otujjukize nti tulina okukola ebintu mu bukadde kaabyo, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ab'ekyalina nga bagenda okwebaka nga naffe tukyali mu lunaku nga tulutambuza, leka ekisa kyo kibeere nabo,
okwagala kwo kubeere ku bo Mukama, essanyu lyo libeere nabo Mukama, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ne midnight prayer basobole ogibaako Mukama, nawo tubeeko ate kye tweyongerako Mukama. Tukwebaza olw'omuweerezaawo Amos Baguma Lwabuhola Apostle, Mukama yongera omukozesa mu maanyi, yongera omukozesa ayi kabaka w'abakabaka, mujje mu nfuufu omutuze n'abalangira, mutemera amakubo we gatali Mukama. Buli kyonna kyakwatako engalo ze leka kirabe omukisa. Abaana baffe tubayimusa, bazadde baffe tubayimusa, emirimu gyaffe tugiyimusa, bizinesi zaffe tuziyimusa Mukama. Abasomi tubayimusa, ba candidates bonna mu nsi yonna. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Ekisa kya Mukama waffe Yesu, n'okwagala kwo ayi Katonda, n'okusekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'eŋŋanda zaffe emirembe egitaggwaawo. Mukama abatwagalire, abatukuumire.